Ekintu kye bayita okuyitibwa mu lubaale kye ki? Era okuyitibwa olisinga kugamba nti olina okuyitibwa otegeera ki? Kakati okuyitibwa kye kiringa bw'onaabeera nga oli Bulaya ku kyeyo n'oloota ng'olaba oli mu nnyumba mulimu omukazi oba abantu naye ng'olaba bakutte ebintu byabwe oba ensawo nga bafuluma bagenda. Okwo kuyitibwa. Era ebiseera ebisinga omuntu alina ekirooto ekyo bw'ayongera okusika omuguwa ng'agenda mu maaso ne kyaliko, ebiseera ebisinga ekivaamu kutandika kufiirizibwa ssente ze, oluusi kolera bwereere ne bye yaziwola kuzirya ne bye yaziteresa kuzirya. Singa oba ku kyeyo n'oloota ng'oli mu nnyumba nga oli mu kirooto n'olaba omukazi ng'apakira ensawo ye, akutte ensawo ye ng'atambula agenda, omanya. Singa olaba abantu ng'olaba balinnya ennyonyi mu kirooto n'olaba nga badda Uganda ng'omanya. Singa obeera mu bufumbo n'olaba nga olaba buli kaseera oloota oddayo ewammwe mu kyalo, buli kaseera olaba ofuluma mu nju omwo ogenda ewammwe mu kyalo, manya bumanya nti amaka ago tegalibeerera. Singa obeera n'omwami n'omukyala naye ng'olaba okwata lino n'omukyala akwata liri mu kirooto, ng'olaba ggwe okwata eno oli akwata liri ng'omanya temulibeerera, okwo kuyitibwa. Okitegedde? N'ebirala bingi kati nga bino bye muloota ebyo eby'okugwa mu binnya eby'okukola ki ebyo n'ebirala bingi, oloota olinnya ensozi biki n'ebirala bingi. Kakati lwaki ndeese ekintu ekyo? Waliwo wano omukyala yeddira Mbogo era nga muzzukulu wa Kayiraga Ajuule, era nga omukyala ono alimu olulyo olunyalwanda kusinziira ku bajjajjaabe gye baava. Kati omukyala ono ewaabwe bambi ndoza bamanyi bali mu muganda gwa wano nga bonoga nti tuli baganda ba wano nedda. Omukyala ono kusinziira ku jjajjaawe eyajja kuno, jjajjaawe yajja buzi. Omukyala ono tebaali baamuno. Kakati zino endyo bagenze beewasa bwe bityo kati babeerawo awo ne beerimba, naye ng'omukyala ono ne bw'aba ayambaza muzimu olubugo siwaddirwa aba alina ogguwa olubugo kuba kati ali mu mpisa ya mu Buganda. Olubugo then n'agwerako ekikooyi ekyeru. Bw'aba nga ayambaza omuzimu alina okusamirira lubaale luno mu Buganda n'obunyolo. Era ekibbo ky'omukyala ono kisobola okubeera ekyenjulu ate akatundu akalala kisobola okubeera ekyobuso obweru, eky'omuzimu. Okitegedde? Omukyala ono asamirira lubaale ono mu bitundu bibiri, eky'Obuganda n'ekyobunyolo. Omukyala ono jjajjaawe yajja buzi. Kati omukyala ono alina ekirooto ekiviiriddeko omusomo guli ogw'okuyitibwa, njagala tukiwulire bulungi. Alina ekirooto nga agenze mu ddwaliro n'azaala abaana babiri, omulenzi n'omuwala nga balongo. Omukyala ne bamukulisa abaana era n'abagamba nti nzadde balongo. Kati omukyala atuuse okuva mu ddwaliro adda ewaka. Bw'adda ewaka bamukulisa abaana abalongo era abagamba nti nzadde balongo. Akati omukyala ono agenda okulaba nga takyalina kyazzaako, takyalina kyayinza kukola. Kale nga bonoga nti tolina kyozzaako ng'amaze okuzaala abaana. Kati omukyala ono agamba nti mu kirooto kyadde kiraga nti taata we yafa. Kati taata we yakoleranga nga tannafa. Kati omukyala ono afuna ekirowoozo ekigamba nti we mba nteekawo woteeri, we mba nfumbiranga emmere, era n'ateekawo n'obutebe mu kirooto, n'atandika okufumba woteeri taata we yakoleranga. Omukyala ono agamba nti n'afumba ebijanjaalo, ennyama, biki nti kakati kano njagala kuggyayo makulu ga kirooto kino. Nyabo yonna gy'oli oba oli luddawa, kati gwe kyonna ky'oliko oba oli luddawa oba yonna gy'oli, kale katutwalire wamu. Mukyala gwe olina okuyitibwa era nga olugendo lwo lubaalewo yalulambika oba yalulambise. Ki ky'ogenda okukola? Ogenda kuba gwani? Ogenda kukola ki? Lubaalewo y'ani? Byonna biri mu kalooto kano akampi bwe kati. Okugenda mu ddwaliro n'ozaala abalongo, eddwaliro bye bifo eby'embiri oba ensozi. First ogwo mweso. Okugenda mu ddwaliro n'ozaala abalongo, ogwo mweso. Eddwaliro bye bifo eby'embiri, bye bifo eby'ensozi. Okuzaala abalongo. Balongo kyabo? Abalongo abo si bano abazaalibwa ku bika.
abalongo abo sibe bano taata yazaala abaana saabo sibe bakugamba era sibe ogenda okuzaala. Abalongo abo be boolubereberye, abalongo abo be bataata Kabaka Bulamu. Era ogambye nti okuva n'olwaleero ndi Nnaalongo, naye Nnaalongo si Nnaalongo ono nga bw'onoofumbirwa n'ozaala abalongo. Nedda, obulongo bwo bwa butalabika era togenda kuzaala baana abo mu buliwo, wabula olina olubuto lw'abalongo. Obwo bufumbo bwa lubaale, okitegedde? Nga bw'onoolota nga bakubye kadaali bakugatta mu kyaki olaba omwami akuwasa, olaba waliwo emperekeze ba metro, nolaba ebidaala bwe bityo. Bintu ebyo kati kye bayita obufumbo bwa lubaale, ye muntu atambuliza lubaale ebbanga eddene. Okitegedde? Kati obwo bwe bulongo obukumenya, bwe buzito bw'olina mu ndaayo, lwe lubuto lw'olina. Obanjibwa okuzaala oba okutuukiriza obulongo bwa mukamaawo oba balo oba taata Kabaka Bulamu. Okitegedde? Bwe bwo obulongo. Akati akatuntundu k'okuva mu ddwaliro n'odda ewaka, katuntundu ako n'otuukawo n'obaga nti kati ndi Nnaalongo. Kati taata we yafa alina we yakoleranga, ogambye n'opulaninga bw'oba oteeka wooteeri. Ekigambo kufa kitegeeza Kabaka Bulamu, ekigambo ffa taata Kabaka Bulamu yafa, ke katundu kakubanyizaamu akasengalamidde. Nkiddamu, taata Kabaka Bulamu yafa, ffa Kabaka Bulamu. Omwoyo guli gumu ogwogera ebitundu ebyo bibiri. Taata Kabaka Bulamu era ye nannyini bufu eyafa. Kati Kabaka Bulamu akubanyiza mu katundu kasengalamidde, kakubanja okuvaamu atuule oba asituke oba agolokoke. Okitegedde? Kati akubanyiza mu kitundu kyasengalamidde. Akati n'osalawo oteekewo wooteeri. Wooteeri olina ekitundu kya Maama Nabuzaana ekikubanja buli olota omukazi Ssenga oba olaba Maama Nabuzaana, buli olota ng'okyama mu wooteeri oba olaba Maama Nabuzaana aba akuyita oba olina okuyitibwa okwa Maama Nabuzaana. Embiri oba ensozi bwe muba mutera okugenda mu bifo ebyo zitera okubeeramu embuga ya Maama Nabuzaana, ebeeramu akatandaalo, ebeeramu amasiga, ebeeramu okufumba ebijjulo, okufumba emmere abatabaazi gye balya biki. Kati ebeeramu abalongo, embuga ya Maama Nabuzaana. Kati olina ekitundu kya Maama Nabuzaana ky'olina okutambuza mu mbiri oba mu nsozi, ng'olina okitambuza ng'omukyala bw'abeera, okugeza nga bw'onookera kufumba, kuwaata, kukoza sowaani, kukola biki. Olina katundu ka Maama Nabuzaana, era nga katundu ka Maama Nabuzaana ke kakutte ekitundu kino ky'ozaaliddemu abalongo, ke kakutte ekitundu kino ekya taata eyafa. Okitegedde? Kati olina amaanyi g'Obwakabaka, olina amaanyi g'Abamaama, naye toligasamira okuggyako ng'omaze okumanya Maama Nabuzaana. Ly'ekkubo okumanya biri ebyowaggulu, obuyinza bwo mw'otudde oba ennyota yo mw'otudde. Kati Maama Nabuzaana ali ku mwanjo. Okitegedde? Yakulaga wooteeri, okukola wooteeri n'otekawo n'obutebe, naye mu kifo kya taata eyafa. Kifo kya taata eyafa kye kitundu ekitegeeza ensozi ze oba embiri ze, mw'osanga amaanyi ge. Taata we yakoleranga, taata eyafa we yakoleranga. Ebijanjalo bye badde ofumba bitegeeza mukyala, ebijanjalo kitundu kikazi. Era bwe tuba tusiga ensigo ku lugali oba mu kibbo, kasooli ategeeza omulongo kizza mu kitundu eky'Obwakabaka. Ebinyeebwa bitegeeza Kabaka Bulamu, n'ekitundu eky'emizimu y'emmere ey'omu ttaka oba zenva ez'omu ttaka ziyitibwa nsanyuse. Ensigo tugambe oli mu kusiga. Entungo zitegeeza kutungirira, kutungirira ensonga eziba zaalema z'entungo. Kati stand zifo bachwezi. Obulo bulongoosa ebyo ebibeera byalema, stand zifo bachwezi. Omuwemba guwemberera ebyo ebiba byalema oba ebyakusukkako, gwe muwemba, okuwemberera nga bw'onoolabirira ekintu, ge makulu g'ensigo ez'omuwemba. Stand zifo bachwezi. Ebijanjaalo stand zifo bamaama, Bannaalongo, Bannabinene, Bannanfuka, bamaama Nandawula, bamaama Nabuzaana. Bw'olaba ebijanjaalo oba bw'olaba lumonde bitegeeza bamaama Bannaalongo. Kati n'olaba ng'ofumba ebijanjaalo, kale mu kitundu ekyo ogenda kutandika okutuukiriza ensonga z'abamaama Bannaalongo. Kwe kufumba ebijanjaalo bino ogenda kutandika okutuukiriza ensonga z'abamaama Bannaalongo. Kati akatuntundu ak'ennyama, oba ku bumu katubuleke, naye nga obutuntundu obumu katubuleke, ebyo oli bisanga ng'otuuse okutambuza ensonga, bali kunnyonnyola yonna gy'oliba olaze. Kati olina okuyitibwa, sirabyemu kyansi, sirabyemu ki, wabula ndabye okukulaga ki ky'oli, ki ky'olina okukola. Nze bye ndabye. Kakati nkukuutira,
kola ssente nga zirina amakulu, kola ssente nga tozoonoona. Abamu mugenda mu mbiri oba mu nsozi eyo gye musanga abantu, abamu bajja mu lubiri lwaffe, abamu bagenda mu mbiri endala gye babeera balaze yonna. Naye kiruma nnyo okubeera ng'obadde okola ssente n'ozoonoona n'oziwola ne bazibba, boola b'oziteresa ne bazibba. Kiruma nnyo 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 okutuuka mu kifo nga tolina ate ng'onyumya nti mbadde nnina. Kiruma, naffe kituluma, nange kennyini kinnuma. Era mulimu abantu abamu b'okwatirako n'oyambako naye nga kikuluma, ng'omutima gugamba tewandibadde ggwe n'otatulowoozaako, tewandibadde ggwe n'ova eri gwe ng'olinga amanyi nti ogenda kuyingira mu kigaali oba mu kiyumba ekiri awo oba ekyabayiga, bintu bifaanaganako bwe bityo. Bitunyiga, bitunyigiriza, nange kennyini binnyigiriza. Tuyamba ne tukwatira ku bantu. Ne waliwo abantu abamu b'owulira ng'omutima gukuluma, nga kikunyize, nga kikunyiga, n'akunyumiza. Mbadde nkola maze ku kye emyaka 3, n'omubuuza essente zigenda okukola lubaale. N'akunyumizanga bulaaza bwe yamukubira ng'alina obuzibu n'amuwa obukadde 3. Kati n'omubuuza yabukuwa, n'akugamba bwe nakomyewo n'atandika okwebuzaabuza, ssente zange alabika tagenda zimpa. N'atandika okunyumiza nga gundi bwe yawola sisita we obukadde 4, n'akunyumizanga bw'atandise omubuzaabuza era ng'alabika tagenda zimuwa, tebakyabuuzaganya. N'akunyumizanga kwegamba ne mubamu abamu n'akomawo avudde ku kyeyo, yaloota ensonga, alina okukola ensonga, n'atuukira mu bibye, n'agenda mu basajja, n'amala okwonoona ssente n'agenda nga ziweddewo, n'akukubira mulangira obeera wa? Kale banne tuyina ennaku. N'omubuuza wajja ddi, wadda ddi, n'akugamba mmaze emyezi 2 nga nakomawo. N'ajja mu mbuga n'omugamba kati kaboko oyo akubanja, ndaba akubanja okubikka, ndaba akubanja olugendo lumalawo ssente bwe zinagamulangira. Ekyamazima nkubulira okuva lwe nadda ssente zanfaako. Naye ng'ate bwe yabanga awuliriza emisomo yaloosebwanga nga takyalina makulu mu bintu ebirala byonna, ng'alina kuba dayirekiti kukola lubaale nti kukola lubaale, kumukuŋŋaanyiza ssente nti mumukuŋŋaanyiza lubaale. Ssente byonna tubibasomesa nti okubika kabaka olina okutambula oba kulaga wa. Jjajja wayinza okukuloosa ewalusi, jjajja wayinza okukuloosa ewa Bamuyana, jjajja wayinza okukuloosa Essese, jjajja wayinza okukuloosa ebuwanuka. Abazzukulu tubakuutira. Eŋŋendo ezo za ssente nnyingi. Mu bulamu bw'omuntu aliko lubaale omubereberye, laazima swaddiru waliwo empagi ez'entabaalo ezivaako kukola lubaale oyo. Kwolina okusinziira okukola lubaale oyo, swaddiru tosobola kumalako ntabaalo. Tosobola kumalako kwebakirira lubaale nga totuukirizaako ŋŋendo ezo. Zibanga 4 ku 3. Naye abazzukulu tubibasomesa babimanyi, ne bye baloota babimanyi. Oli asobola okuba alootera ddala Bamuyana ng'amuyita era nga wamuvuunula. Oli asobola okuba alootera ddala Kabaka Bulamu ng'amuyita era nga wamuvuunula nti alina okubikka kabaka. Oli asobola okuba aloota ng'abeera mu bwato ng'asomoka bizinga era nga yamanya n'emisomo egy'enjawulo nga yamanya ne bimukwatako yamanya. Omuntu eyo nadda ng'alinawo akasente n'amala emyezi 2 kuno, kakati ne bakamubbaka, bamuyita muzeeyi, abamuyita mami, abamuwaanawaana, kuli kayeebulaaya wazifuna biki biki. Kati oluggwawo bwe ziti ng'atandika halo mulangira, osangibwa wa mulangira, bambi ndagirira. Kamunengo omulagirira agenda okutuuka omubuuza. Kakati okusinziira ku bubaka bwo n'okusinziira ku lubaalewo, ndaba twandisose ne kino ne kino ne kino, ye olubiri olina ky'oluleeteddeyo. Agamulangira olaba okuva lwe nadda natuuka neefuna ebizibu, ate kati baganda bange ne bakola we bati ne we bati, kyokka wenviriddeyo nga tetukyakkaanya. Mbagambye ku nsonga za lubaale bagaanye, kyokka ssente zange zonna zimaze kufa biki. N'osooka osiriikirira, n'owuliriza amajaani, n'okeneka, n'otenda, kati ne weebuuza okole ki? Bintu bifaanaganako ebyo. Twabagaana okusika nga muzza wammwe, twabagaana okulowooza. Yonna gye mulaga si ffe ffekka abafuna obuzibu mu bantu bangi, nga weewale okuba nga ssente zibaddewo n'ozinyumyako nti zibaddewo, ng'ate onyumiza azeetaaga agenda okuyambako, naye ng'omugamba nga bwe zibaddewo, ng'omunyumiza nga bwe zifudde, naye ng'ate ekituufu wakimanya bukyali nga okufa kwa ssente ezo jjajjaawo yazisse mu bugenderevu. Okitegedde, mu byewale. Kati gwe nnyabo nkukuutira, terekera lubaale ssente.
Lubaale yakubanja bw'atyo aw'abaana ng'ozadde abalongo ng'oli mu ddwaliro. Lubaale yo si wakusaaga, Lubaale oyo enkomerero ye ejja kuwunzika ng'otuukirizza entabaalo za Lubaale. Terekera Lubaale ssente, kuŋŋaanyiza Lubaale ssente. Abakusuusuuta mu biseera by'okusoomozebwa nga weebakirira Lubaale teriyo omuntu ajja kukuyamba. Tandika ssente zo zibalamu value. Tandika okuŋŋaanya ssente zikola Lubaale. Ate tandika okuba nti bw'ofuna akasente oba ng'ofissizza baako ekyamagezi ky'okola. Bw'oba ofunyemu kasente oba oguze poloti giteekeyo. Tomanya Lubaale ayinza okugamba nti nze njagala otufunire w'otuteeka, byonna bibeerawo. Ng'olinamu akatunduko nga toli kubiri byakulangira, kuba abaana abamu ku bika babasindiikiriza oluusi nga musabye ebibanja nti Lubaale ayagala kumuzimbira. Abamu ne babasindiikiriza. Funa amagezi agagoba enswera ku bbi, baako ekintu kye weezimba. Oba oguzeeyo akapoloti, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Terekera Lubaale ssente. Lubaale yasinga, ekintu Lubaale kye kisinga, kitegedde ebintu eby'enjawulo bwe bityo. Ate ekirala, muleme kusikanga nga muzza wammwe. Ojje ng'olina ssente z'entabaalo, tufunamu abantu abamu, era najja ng'alina ssente z'entabaalo ng'era zimala ye. Kale n'omubuuza ate ffe abagenda okutereeza Lubaale ono. Okitegedde nakugamba mulangira, nzize nkuŋŋaanyiza ssente zino ez'okutabaala, naloota nga nina okugenda e Ssese, naloota nga nina okugenda e Ttana, naloota nga nina okugenda e Buwanuka. Mulangira ssente ze zino, naazikubira awo nga tolinaako. N'omubuuza yes fine ozze kutabaala, naye ffe ate tugenda kulambika, okulambula Lubaale oyo oba okumutereeza. Lubaale oyo tagenda kutwala mwezi gumu, myezi ebiri. Lubaale oyo wandimala wano emyezi egiwera 8 oba 6. N'omugamba mu bbanga eryo ki ky'otegese nga tewali. Kale ebiseera ebisinga tuyinamu amaziga ku myoyo, tuyinamu obulumi mu ndeeri. Okitegedde naye nga tusiba tubakuutira, leka kusika ng'ozzawuwo, leka kufa kuyimirizaawo byo byokka. Kola nga osuubira amatabi ogambe nti wetulaga wendaga weewale ettererezo lya Lubaale agenda kutereeza Lubaale wange. Ate gwogende ng'ate olina bikutambuza byokka, toba mwenkanya wadde n'akamu. Kale nno abazzukulu balina okwebereramu. Naawe kyenkukuutira nnyabo, terekera Lubaale ssente. Ekirala, ssente toyonoona ssente mu bintu bitaliimu, toddamu kukola malala, toba na musajja n'ayoya ssente ezo. Ssente ziteeke nga ssente zifuule ez'ekikazi ez'ekinaku nti olina okukola kino laazima. Kati nga Lubaale bw'atandise okuwa obubaka obwo, kuba obubaka obwo bunaatera okugobayo eyo. Nze nkubuulira obubaka obwo ke tubuvvuunudde bwe tutyo, obubaka obwo bulabika buli ku njegoyego ya kulemesa kyeyo. Kakati akasente konna k'ofuna kati katwale nti oli munaku okwetereza, kitwale nti omuntu alumwa Lubaale ayinza obutayagalwa, oyinza obutayambwa, bayinza okwesamba, bayinza obutakulabawo, bayinza okutwala nti weeyogeza, weekoza, weerogoza, ogudde eddala ogaanye okukola ku kyeyovuddeko kikulemye, bintu bwe bityo. Ne bakuwugirira ne bagamba wasuulawo emirimo. Kati ebintu bwe bityo, kale nobeera mwegendereza mu nsimbi. Nammwe munamuna abalala abawuliriza, mubeere beegendereza mu nsimbi, temujjajjamya ssente. Obudde gye buli nga tolina na 10 naye nga Lubaale akubanja. Lubaale akusabye ekijjulo, kizza akubanja emikolo gye nga tolina ogenda kujja nsimbi. Nga ne bw'okabira gwe wawolako muganda wo, taatawo, buli omu akuwoleza tetulina ssente. Obeera osiranire mu Lubaale, osiranire mu nsonga naye nga toliiko ayamba. Kale nakajja obunaku keemanya, teri ajja kukuyamba, teri ajja kukwatirako. Mutereke ensimbi ate muzifuule ez'amakulu gye muli. Temujjajjamya ssente, temukola bintu bitagasa. Yambala nga weerekeramu. Okwambala ennyo engoye ezituuka ne ziyulika era si y'ensonga. Yambala ekisaanidde, gula engatto esaanidde, weerumye, wabula ekituntundu ekinene tereka ssente. Ate Lubaale muterekere ssente. Kansubire nti omukyalo ono ategedde bulungi. Kansubire nti obubaka butegedde bulungi kuba mukunnyonnyodde bulungi. Weewaawo akukuume. Liiso ddene Dduna Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.